Baatandika okukkiririra ku kaserengeto akaabatwalanga nga bayiringitira ku misinde egya yiriyiriri. Amagulu gaabanuubukanuubuka nga bagezaako okwewala okusimattuka n'okwesolossa eri wansi ku ntobo y'olusozi. Mu kiseera ekyo nno Ddamulira ye yali ye yali akulembeddemu nga Katumba akoobedde era ng'agenda alaajanira Liisoddene abajune. Mu kifo ekimu ekyali ekyesulifu ennyo, Ddamulira yatandika okugenda ng'awalabukira ku misinde egyali egya kaasammeeme. Musajja wattu yakandanga kusimba bisinziiro mu muzira ng'alinga afuuyira embuzi amalenge. Kyokka Lugaba yamubikkako obusubi n'asobola okutuuka eri wansi mu kiwonvu nga mpaawo kabi konna kamutuuseeko. Ddamulira ne Katumba beeyongerera ddala okubebbera okutuusiza ddala enjuba lwe yatandika okusambyako. Nga bamaze okukazaakaza ku byambalo byabwe, beesonseka mu mpampagama y'ejjinja erimu ne bagalangatanyiza omwo ebiwanga mu ngalo.